abasomesa ku somero lya KCCA lya Kasubi Church of Uganda basabye abakulira ekitongole kino okubayamba okuddaabiriza essomero lino lye bagamba nti litonya ate nga tebalina na kaabuyonjo. Okusaba kuno bakwolekeza director wa KCCA Jennifer Musisi Makula bw'abadde alambula essomero lino n'amalwaliro g'ekitongole kino mu Kampala. Omukulu w'essomero lino Lekobo wa Musengabe asomya alipoota ekwata ku somero lino wamu n'okusoomoozebwa kwa basanga. Tusaba n'obuwombeefu KCCA wesobola okutukwatirako etukwatireko. Jennifer Musisi mu kwogera gye bali annyonnyodde ku ngeri gavumenti gye bawamu ssente ziddukanya amasomero gaayo. Etugamba nti ffe nga management ya KCCA naffe tubeeko kye tukola. So buli mwezi batusalako ssente ku musaala gwaffe, tuziteeka ku account era ssente ezo zikoze ebintu ebimu mu masomero. Twazimba nassale ebukasa ne tugiteeka mu fanicha. Abasuubuzi abeetabye mu lukungaana basuubiza okuyambako mu kusereka essomero lino nga babaliridde ensimbi obukadde 3.7. Ekyo tugambye kino tujja kukikolako, tujja okutandikirako. Bwavudde wano Jennifer Musalambudde eddwaliro lya gavumenti erizimbibwa e Kawempe gy'asanze ng'omulimu guzzaamu amaanyi. Tetusigazza kwe kuwandika abakozi abasawo n'abakozi abaddwaliro abanaakoleramu, naye nga tulinawo abaalimu, naye nga bw'olaba eddwaliro kati ddene nnyo okusinga bwe lyali nga Kawempe n'obusente, so tujja kwetaagayo abasawo abalala. Tuera tusaba gavumenti okola nayo okula nti tufuna ensimbi okusobola okuleeta abakozi. Ismail Nsubuga ne William Buyondi bakusakidde eggulire lino ku Rabukere TV.